njagala Katonda abanga gawalize bantu mwe amazima ga Katonda mbasabiro gagawala naye mbasabiro gagawala nenga toyinza kutandika kwenyenyala bisota atekati katwo biita mungu ja enkuba etonya nogamba nteko genda mulanchawa sagala akasera katukenga mukama akuwadde nga weather ekwawukanya ne Katonda. Rain or shine, you are a friend of God. That's it. You cannot change your appointment. Waliwo abantu benda bawa no mwaka ku mwaka twali uli anti yagenze ku kitanda wadde bakadde bakola program ne Katonda iri standard program nabali ku TV musobola okungamba nti oyo mukadde buli program buli njiri mulabamu buli njiri mukadde oyo mwali oba bali yakumerechi banenjala nnyo okulaba abakadde ndaba abantu abawangadde batubulire baba lyacho manyenda kuzino tulya nnyo janka emmere teyina buzibu program yo ne Katonda eri etya wanji emmere teyina buzibu program yo ne Katonda eri etya kubanga emmere si yegabo obulamu na buli asomesa ebyemmere bw'oteekwa okugirya ewaabo wali amalaalo oyinza okikkiriza nti abantu abaatugemanga COVID baafa n'owuliranga baga nti dokita yakukuba akapiso ka COVID yafudde ya